banka zino zigalwa nakuwadde ensonga ziringa satu ezokuba tebakyayina sete zibamala kubanga bakola emirimu enkwasaganya y'emirimu amabanja n'okubanga akasente tekamala kebalina oba n'okubanga ezimu ziba ziweddemu kyokka mu kaseera ke kamu ne tutunula ku mateeka nga banka enkulu eyina obuvunaanyizibwa nga banka zyotenda bakubanga eziwa license okusooka n'ebeeranga etunula oba ziyina asset size ezimala nti ddala neweba eweddemu oba eyabise nga bw'oyinza okubanga okyogera mu nkola eya bulijjo basigalanga balina ebyobugagga byebayinza okubanga ebiyinza okubanga bivaamu ssente ezigenda okuddizibwa abo bonna babadde babankinga ne banka eyo naye tuzze nga twesanga nga abantu abasinga basigala bakaaba twawanga ntulege abasinga ne babeeranga bakaba yaye yaye wowe wowe saako n'abandi okufa nga tebasobodde kubanga bafuna ensimbi ezo ekyokubiri the policies oba enteekateeka za gavumenti zezeekola ku mabanka gano okulabanga n'ebitongole ebirala bisobola okubanga bivaayo ne bibeeranga biyambibwa ku nsonga ez'enjawulo bwe batunuulidde ssente zino ne banks zenkunyonnyodde olabanga ssente zirabikanga ntono nnyo nnyonnyini ddala okulabanga eggwanga erya Uganda tetuweza wakina trillions 10 mu kisaawe kino oba mu byobugagga by'ekisaawe kino ekimanyiddwa nga ekyamabanka mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Uganda bwe ziba nga tetunaba kubanga tutuuka ku gagga obwo mu assets kitegeeza nti emikisa gy'okuliyirira bannansi ne babeera nga bafuna ekyo kye balina okubanga beetaaga singa banka zino ziba ziggaddwa gikyali mitono naye weebuuza ekibuuzo era n'omuntu omu yasobola okubanga avaayo n'abeera ng'akibuuza banka enkulu webanga yeyina ebyobugagga by'amabanka gano nga n'ekitongole kya Deposit Protection Fund of Uganda weekiri nga insure eri abo abateeka ssente mu banka okulaba nga waakiriko okoseza bwe zijja kubanga ziddizibwa banka etuuka etya kussa ery'okulaba nga etandisa okubanga ebyobugagga byayo bikeewa neba nga tekyasobola kubanga ekola bulungi neba nga ekyatubidde mu mabanja oba n'eri amabanja nga banka enkulu weeri erina okubanga ebagayidinga ekitongole kituuka n'okubanga tewakyali wadde ensimbi ezimala mpaka weetuukayo n'egamba nti eno lyo tekyasobola era tugigambye erekerawo okubanga ekola emirimu era mu kaseera ako kino ne kino ne kino ne kino bye birina okubanga biddako oba tulina okubanga tukola ensonga ABCD okulaba nga banka eno ebeera nga abantu bagifunamu ngenda kubanga nkukoneramukko mu tteeka wano katonotono okusinziira ku tteeka mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Uganda tukimanyi bulungi nti nakunyonyodde nti waliyo enkola ya Deposit Protection Fund of Uganda era nekunyonyola nti enkola eno yayongera okubanga ekkaatirizibwa n'okubanga emyumyulibwa mwaka gwa 2016 ne baweebwa obuyinza okulaba nga beetongola basobole okubanga bakola emirimu gyabwe nga teri abakubye ku nsulubuttu wadde ne banka enkulu okuba nga evaayo n'ebeera nga ebatunuulira era mu kaseera akaddako ne kibeera nga kyakakasibwa nti oba oliawo ensimbi abantu abalina ssente mu mabanka gano nga tasukka bukadde 10 ekitongole kino kye kijja okuba nga kivunaanyizibwa okulaba nga kibaddiza ensimbi ezo wabula omuntu wanaabanga asusse mu bukadde 10 okweyongerayo ate oba oliawo waliwo engeri gye bajja okuba nga bamutunulamu gyenjya okuba nga nyongera okuba nga nkutuusaako maasoko kaawo akaseera kano ke tulimu tutunuulira abantu abasobola okuba nga balindirire na kaakano nga tebanaba kubanga bafuna ssente zaabwe mu banka ensimbi y'okubanga ziggalwa mu January tulina banka emanyiddwa nga ya EFC yasobola okubanga eggalwa naye nsinze kubanga atunuulira abantu mu banka eno emanyiddwa nga eya McIntyre asobola okubanga eggalibwa mwezi okumanyiddwa nga ogwa June era lyo tteeka likakasa nti banka senga eba eggaddwa obanga banka enkulu ekakasa nti banka eno tekyasobola kubanga ekola emirimu gyayo obuvunaanyizibwa obusooka mu nnaku 9 buyina okubanga bubeera mu kitongole kino ekya Deposit Protection Fund of Uganda okulabanga mu nnaku ezo 9 bakwata ensimbi z'abannayuganda ababadde basavinga ne banka eno okutuuka ku bukadde 10 ne babeeranga bazibawa ekyo nakirabyeko nga kyalangirwa okuva ennaku z'omwezi July lumu okulabanga abantu batwalayo ebyabwe wali mu Bank of Uganda nga bwe iteeka bwe liragira basobole okubanga batunulwamu ebyogerako ii olwo nno banka esobole okubanga ebawa akasente kaabwe oba Deposit Protection Fund of Uganda ebaddize akasente kaabwe basobole okubanga bakanyumirwa okusinziira kuteeka nga bwe lyogera era n'obuvunaanyizibwa bakwatako era nti etteeka terikomaawo bano abasukka ku bukadde 10 okweyongerayo bano batulina akawunti as a joint oba trust bano babibina byabwegasi n'ebiringa ebyo nabo balinawo enkola eyaabwe esobola okubanga egobererwa era banka erina okubanga erangirira naye ssente ziri eziba zisusekera okusinziira ku tteeka nga amaze okubanga ndikusomera nti okuva mwaka wa 1997 nga ne ssente zimaze okubanga zambusibwa okutuuka ku bukadde 10 iyo Deposit Protection Fund of Uganda gwo gwali mulimu gwayo nga gwakulabanga
bawayo ensimbi okutuwa kubu kade kumi. Ila nembera nga nkunyo nyuranti mkasela kekamu government eino kubanga tunura wansi wa Bank of Uganda nga ye banka enkuru echo kubanga chikoledwa mu nnaku kyenda. Eteka ligama nti senga banka ebera nga techa asobola kubanga edda enguru. Banka enkuru eya Uganda ebera evunanyizibwa okulabanga etunda emu ku byobugagga bya banka eno obutasuka miezi mukaga. Ebyobugagga ebibeera bitundiddwa saako omusimbi oguba gukyali mu bantu ye gabaloni abantu balinga mu 12 sente eziri ezisobola okubanga zikola oba musengere emaze okubanga ezijjayo ejja kusobola okubanga eddengu. Kalivunanyizi wa Bank of Uganda mukaseera ako okubanga eyimiryawo kino n'ebeeranga ekitunulamu ebyobugagga tubitunze nti ye sente zivudde mu zijja kubanga zisasula abantu bwe bati zikola ne bino ne bino ne bino nti ye naye tunonyeeyo ko ne kasente akalala akabangibwa kati kankwe ekyokulabira katonto nyina kuwa n'ekiwandiiko kyange nga bank enkulu emaze okubanga egala bank ya McIntyre evudde yetegeezezza ennaku z'omwezi bweziti okubanga lumu July okutuuka ndoza nga munaana abantu balungamiza balina okubanga bafuna sente ezo bwe tuba tuwogera ku ebitongole tuba tuwogera ku gavumenti ate okubanga munaana n'ennaku ezeeyongerayo kulaba nga oboolyawo abantu bawaayo ebibogerako abalina akawunti ezisukkakaawo zoyinza kugamba nti nneneko kweyongerayo ku buwumbi nabo batwale ebibakwatako era ebiraga nti ddala kituufu obadde obankinga ne banka eyo. Kakati obuvunaanyizibwa buno bwonna nkugambye nti busigalanga buli eri bank ya Uganda enkulu okulaba nga evaayo n'ebeeranga etunula mu nteekateeka eno. Kakati etteeka likugamba nti senga mu mbeera eno yonna banka enkulu emaze okulaba ebyobugagga bya banka eno ng'ebiyina ebitunze n'omusimbi esobodde okubanga egujjayo mu bantu olwo banka enkulu eyimirira n'ebalamu nti kakati basasuddwa ne banka eno ekyasobola okubanga eddengulu nti ye esobola okusigala nga ekola Bank of Uganda ng'olwo eryokejja amateeka gagikkiriza okuba nti efunayo abantu abapya n'obukulembeze obupya obwa banka eyo olwo nno batandika okubanga batambuza emirimu olwo banka neddamu nebeera nga ekola naye ng'obukulembeze bupya n'abagiddukanya bapya naye nga ekyalabirirwa bank enkulu ya Uganda n'okubanga etunulwamu. Okusomoza okusinga okubanga kubeerawo omuntu yeebuuza bino byonna bituukawo bitya nga banka enkulu ekimanyi. Mu interview emu eyaggibwako omu ku bakulu bamubuuza nti lwaki banka zino we ziba zigenda okubanga zigwa gw'olina ebyobugagga byazo ojja betandisa okubanga egwa tekyasobola lwaki temulabulako ku bantu nti so and so oba bannayuganda bannange kuno okulabula kirango kyanjawulo ne mukyekyawo n'oku BBS Telefayina banka ABCD tekyasobola kubanga ekola emirimu oba tumaze okubanga tulengera nti omwezi we gunaatuukira ogwa December ejja kuba tekyayina olwo nno abantu bano batandika okubanga basala amagezi. Omukulu yaddamu n'agamba nti ekyo tekisobola kubanga kikola olw'ensonga abantu bayinza okwangwa bonna ne bakwata ekkubo ne babeera nga bajja ensimbi mu mabanka gano ebyenfuna ne byongera okubanga bidobonka. Mwaka gwali gwa 2018 nakutegeezezaako nti ssaabalizi wa gavumenti John Muwanga yavaayo mu kaseera ako waliwo okuwugulana n'ebyali bigenda maaso mu kakiiko akakosase mu bijjukira ku kugalawo kwa banka eya Crane. Ssaabalizi wa gavumenti n'agamba nti ekyamazima waliwo ebitali bikekenule bulungi ebiri amatanka n'ng'empale z'abaseveni mpanvu si mpanvu ku nzigala y'amabanka gano era bw'atyo n'agamba nti banka nga musanvu zino zinasoose okuba nga nkunnyonnyolamuko ezimu zonna ezisinga banka enkulu eya Uganda teyali nnambulukufu butya bwe yaziggala. Ekyokubiri ebyobugagga by'amabanka gano banka enkulu yalangira etya oba yategeera etya nti newe bebitunze. For example banka enkulu banka yali esinga okusekebwako essira ebiseera yali ya Crane waliwo ebyali tebigatta bulungi ku banka eno okuba nti yaggalwa ebyobugagga byayo byali erina byali ddala tebisobola kubanga biginunula bandowooza yo banka enkulu yakozesa ebyennyingo gye nkugambye tetunula mu byobugagga bino nakiyo neraba bwe besobola okudda engulu niyungira okugivuganya okugitwala mu maaso
Wate sora kudda nguru. Wali chenga inge koze sa. Abantu abapya. Obu kulembezo obu pyo budukanya banking. So, binebe nakuzino zona bank. Esa wazino. Banki nkuru. Kinzo kube chizibwe nye choku banti. Vayo nila gali pota mwuramburu kufu. Butia, wizaji ya zigaro na zare mwaziti yoku baga zidukanya milimu jazo. Wali wo. Ehimu kwebe bila ganti. Nga banka ya kure ntenda waku bangi galiwa yali emu kwezo banka zari zikoroguru nji. Emabega koko. Wakati gumwaka nga gumwe emabega. Okutuka kumwa koko gwe ya galo. Mvuyo chogo wa mvuyo chejo. Ejatu kukubanga. Jiji gaza. Oba ya guamwe tia. So awo nao tuwasobola kubanga watangazibwa. Nenso ngezize ziwebwa. Tulaba komitwe. Tetumanyi wamo nizo kubanga waliwe nsonge ndara. Wango budde. Banki enkuru bweta ina kunyonyola bannayuganda na ekibuzo kiri nti banka zino zituuka zityo okubanga ziggalwa nga bannansi tebategedde banka zituuka zityo okubanga tezikyayina nsimbi bannansi ne batamanya banka ate abantu gye balina okubanga beewolamu etuuka etyo okubanga naye ate yeewola bwewozi bannansi nga tebakimanyi sente banka ziggwako zitya sente nga bannansi tebakimanyi ekyokubiri banka zino waba wawe bwayo ko kukadde gatezina bakubanga zigalwa akamala nezuwe bo mukisa zisobola kubanga nazo zetereza wa banki nkuru yo wekirabira awe kigalira kati tugenze ku government era still banka nayo government ngaba banki nkuru nemisu ya finance nayo government wabula ngenze ku government na dalanga parliament ne executive. Executive mategeza okukulembeza wa president yewe kakuta Museveni sako legislature mategeza parliament sete selezo tugenze okubanga tutuuke sawa zino nga ebyenfuna bya febera nokusomozebwa okwenjawulo era nga waliwo embeera nyingi tuzenga tufuna ensimbi ezitubeyiringa oba ezitudawula nokubanga zitubura mu kusomoza okwenjawulo okuba kubadde omugwanga. For example, mu bisere bya COVID twafuna ensimbi ezajja zituwolebwa ma World Bank bamu Afrika banka mu Afrika ne banka ndala nyi tuti tukola okwewola okwenjawulo sente nezibiranga zijja government yakoze ekimala okubanti etasa bank sizino kibaita okuba beyiringa okubayamba ko kulabanga beddabulula oba kagwera mweyo tulabye ko mukasera ke kamu ka government ingeteka mu supplement ingeteka mu budget si supplement labra ingeteka mu mbalira yegwanga ensimbi neziisibwa nga zigenda kuyamba ko bamusiga nsimbi abenja wulo okulaba nga bava mu mabanja agaba giba batubiddemu twarabye ko wano gwenyinyi okulanira makago obukulembeze hotel iliyo mugagga giwaita aya ka government evayo kulabanga oyiba mununula nitulaba ko company ya roku siwa na Uganda siya mu na Uganda nayonge nunuwa government ngeba wasende zisiwa ne mombalirira tulabe wano abebi kajjo nabantu abalala banji nga sente zivayo ne ziberanga ziwolebwa abantu abenja olonga siba na Uganda basobola kubanga baba ako bibakola owe mwanyi ne twa mumanya ako juzi ne sente za muwolebwa impetitive ne tulaba ko wano ne mu na Uganda era sente zenga ziitamu budget akola pharmacy lwaki banka zino ezili musendeza abana Uganda mpitirivu zo tezidabirizibwa teziyambibwa kokulabanga mu na Uganda anunulibwa kubanga abantu basinga ye investor so kana investor gole semu gwanga eri ya Uganda byonna byagenda okukola wezibanga products zijja kubanga katale zitunulide ka wano atono omuntu asoka kuya ina sente zigenda okugula nigi wachi ye tasoka kubanga ayambibwako banka zino ezo ezagadwa mubozi tunulide abantu ababadde batekamu ensimbi bayitirivu mulimu batemi benyama mulimu bavuzi ba boda bitongole bingi nnyo oba bibina bingi nnyo ibadde biteka sente mu bantu bano ninga bakunganya kunganye ate nga bwe zibadde ziri mu banka zibadde zikola nga ziyamba ku ekonomi okubanga etambula fena tukimanyi bulungi nti sente zino zigenda mu banka tezeba kabwe basi era banka zekozesa ato okubanga ziyisa mu makubo amalala ziberanga zisaturatinga sente z'abantu zibanga zibadde ziyamba ku ekonomi okubanga enywera kati ye muna Uganda asuka mbukadde ku misende ze zatanaba kubanga afuna tetumanye oba nazifuna di kubanga teziri konsale sale bakulunaku bwerutire bweruti azeta go kubanga zikozesa
ebibiina bino ebyateekayo ssente bizeetaaga okuba nga bizikozesa bigenda kuba nga bizifuna ddi. Tuyina tax exemption okusonyiyibwa emisolo naddala kuba musigansimbi abava ebweru. Naye enkola ya gavumenti yateekebwawo mu ggwanga erya Uganda era alipoota emu eraga nti Parliament sabbiiti ewedde misa wa minisitule y'ensonga z'ebyensimbi yavuddeyo n'eraga gavumenti emisolo gyefiiriddwa mu kusonyiwa abantu ab'enjawulo, ebitongole eby'enjawulo wa ministries ez'enjawulo n'abantu ab'enjawulo bainvestor basonyiwa emisolo baweebwa ebintu eby'enjawulo okubayambako okubanga bakula. Kakati lwaki banka zino tezinunulwa? Omuntu n'asobola okubanga naye ajjayo ensimbi ze nga tokikola kutaasa ono nannyini business wabula otaasa munnayuganda abadde ateekayo ensimbi zino gavumenti yennyini eyolekedde okusindika abantu baayo mu byalo beegambye bakole nnyo beegambye basevinge abantu abasiba ku bimotoka nga banoonya ensimbi abakeera ku ssaawa 11 ne baziteeka mu mabanka gano kati omupiira gusigale eri gavumenti ne banka enkulu eya Uganda mpaka lwenaafuna lwelalimalirizo okutunda ebyobugagga bya banka zino n'okuggyayo ssente z'abaabeewola kubanga balina zitwalamu Bank of Uganda bo bakwate ssente bazikuddize. Lwaki gavumenti yo tekwata ssente n'ebala nti abantu 12 babadde balina biliyoni 10 bizo tuzibawadde nga tugende tweyiye fe tujja kuzinoonya mpola mpola. Agamu ku makubo wano genda byeku mu kiwandiiko kyange gavumenti mwyinza okuba ng'eyita okuba nti enunula banka oba efuna ssente okuliyirira bano abaateekayo gavumenti eyinza okuba ng'evaayo n'eyambako kati fena kino kye tugibanja era kye tugitunuulidde okulaba nga yetikka omusalaba guno kubanga bano baali bainvesita bannannyini mabanka wadde baalemererwa ne baali bawa emisolo ekyokubiri n'abantu abaali bateekayo nali baali bakontributinga ku economy gavumenti eyingirewo eyambeko abantu bafune ssente zaabwe wakiri oba supplementary zis wazeyisibwe naye embeera esusse ku y'omulamuzi embeera esusse ku y'omulamuzi nze investor asooka gwe mmanyi mu ggwanga ye muntu ono wa wansi kubanga ye obulamu bwe bwa bulijjo butambula buli lunaku ava awaka n'agenda n'akola mu kibuga ng'alinye taxi